ulina sango mwalanga aina ebibala bye ebizimbe biti biringa emigugu biri mu face nga aina n'amatu agazimbe ukaba nayo no kiji you're fighting nature tuddawo okutanga wesigasiga ebintu ebitategereka okutuuka okubumbuluka face okutuuka okubona obimonde ku matu tekyetaagisa bwekuma ng'omuddugavu because we have the gold. Yes, ate amawuli agaliwo agachipu tegayi bannayuganda omwana yaleese gold medo abaana bavugidde ddala abaana kiki awo tutegeera nti Uganda ya talent. Yes, kintu tukikwasaganya tegayi kulikayo nnyo kansubire nti gavumenti enaabeerako kekukwatirayo nebaga jangola state house onyeka kyayi ne basa wonge kintu kitambula. Yes, naye nga webale kutuweza kitiibwa webale kusitula flag ya Uganda waggulu abaana baddusa abeeyengulu simanyi lwaki abaana beeyengulu wagwa badduka nnyo kintu bakikwasaganya oyagenda abantu ako waliyo ensozi waliyo ki no bo bakyalya endiya eri eyaffe pozi bano abasaze ne badde eno webi Kampala naye bakyalya endiya eri eyaffe ey'ekifirika balya balakwan bo ani lakede gulu tyanini banagulu muli mutya abali eyo mwe kubanga namwe mukikwasaganya banaye amaziga gakyaliyo Lusanja si Kisanja mu Kisanja kino Lusanja amaziga gakyaliyo mangi ngatya munaye baze balinda okuvaluma lw'okuba nti babasenda abali Lusanja basenda ku ttaka eriyitibwa eryabwe libayita eryabwe lwaki nga mali bayita eryabwe babaali bamazeeko emyaka n'emyaka ate munaye kooti yo yagambye munaye ettaka lino nga bwe ngenda okunnyonnyola kale mu nsonga eyo gyabagoba ku ttaka bagoba ku ttaka munaye ne beekubira endulu mu kooti nga n'ennyumba bazimenye era kijjukira nti omukulu pulezidenti wa Uganda omulungi Yoweri Kaguta Museveni n'abakyalira n'abeerako byabayamba n'abawa tenti kijjukire n'abawa tenti n'abawa bwe batyo ne baleetera ku mmere bagamba munaye ekintu tugenda kikwasaganya munaye babadde mu kooti tuba tukyali awo munange nga tebabasalira omusango ne bagamba munaye mubadde ku ttaka mu bukyamu emyaka gyonna abamujjukira nga batandise n'okuba nti bazimba batandika okwezimbirawo bafune shelter n'ebirala baziza okweddabulula babagamba muve ku ttaka tubadde ennaku za mwezi ennaku mmeka ennaku aga nzibalira ku ngalo 3 10 20 3 naku 3 zibabawa nebagamba munaye naku 3 twaga kubanga mwamuse ettaka lye Lusanja amu ne bagamba munaye okutufira lwo mukyali yagambye okutukutugirawo bo tutira wano naye nga sivudde ku ttaka lye Lusanja kuba kuno wemmanyi ngendewa balida akatandika okuba nti neetereza bakabi bawanjaze baga gavumenti etuyambe naye kooti egamba munaye ettaka lye muliko ku Lusanja mwaligula mu bukyamu mwaligendako mu bukyamu mwaligulako nanyi ettaka yono era kiri bwekiti ne bwekiti essaawa yonna mwabuke ettaka lye Lusanja so okukaba okubaddeawo n'okuwanjaga tutakuba tukuleetera ebye Lusanja nekyedembeera kyeriwo naye ababaka bagenzeeyo nebasuubi nebagamba munaye tujja balwanirira tugenda kuddayo ate tukwapiiringe tubuddemu mu kooti ensukkulumu tubeere nga tugezaako okulaba nti tuzza ettaka lyammwe lyemugamba nti lyammwe kooti yegamba kusinziira ku wino manyi bwebakolera ku wino ettaka si lyammwe so enesika yeyo eryawo Lusanja olina agamba munaye omwana w'abandi wanayinki omuwejjere bannaye anaabeerawo atya omuntu olina agamba nti oba gundi alinawa akayimba ako omunaku tabeera nakake producer akayimba ako kalina bannaye nagamba munaye munaku tabeere nga nakake mu butuufu okuba nti batugoba Lusanja tuddewa naye nga bintu bingi bajjako abantu ku ttaka n'olumu nga babagirawo tukati nga bano bajjawo kuleerwe weyenda okuyita muveewo kuleerwe tukole bwe tuti naye ate waliwo akabadi akaliwo ko kenjagala okuba nga nnoonyereza olunaku lw'ekyanja kuba mbawatidde wino omutuufu akamu kibuga mu paaka awo waliwo obuntu bwe bazimbye obungodingodi obulengo bunnumya omutwe ne ŋŋamba
muno kiki mugenda kubeera mpaka z'amagaali ezigenda okuba nga ziyitamu oba mpaka za pikipiki waliwo mungodingodi bwe bazimbye makati g'ekkubo ne bagaziyamu ne bakola batya ne bagaziya ekkubo ne bazimbamu amayinja bulabika bulungi naye nga munaye bulinga obutalivalinga mmotoka bulungi abo ne bagamba ekkubo lyawaggulu balizibye omanyi kati ebigambo binkyovulaba awo Lord Mayor ovaayo n'oyogera ekituufu kuba buli omu nayogera bibye nagaba paka bagitwala nagaba biki ebintu byabikawo ebitu naye nga kasika tufunemuko okukuwummulako ate tukomewo ate kati twogere tubeere nga Dr. Sali atweyungako nga tukwasaganya ate ebibye ebikwatagana n'obulamu. Let's have a break and then we can come back. Bagobyedda abatulaba banaye era nga bwe nabagambye yakatweyungako leero ndi ne Professor Sali era nga twogera ku bintu by'obulamu. Yes, olunaku lwa leero naku lwa Monday budde bumanyi budde bwampewo naye omuntu ali obulungi ayinza obutambala saati ng'enkuba etonnyo omuntu ali obulungi naye omuntu atalina bulungi bulamu era omusana gumutintimya enkuba n'emutintimya buli kimu kikawulira obulamu tebutambula bulungi kyusa bukyusa ndyayo kyeva tuli wano tugeza okulaba nti tukyusa Abafirika sebo Dr. Sali sanso okulaba okwebale kubanga ojja ku TV okubanga osomesa abantu omulimu gw'okola tugulaba naye lwakuba munnaye abasiima gye bali nyonyonyo bakuba amasimu abamuzize ntambula n'abantu ne bakola byembagamba ne basanyuka kambuze kubatulaba banaffe mwase mutyano banaffe namukulike weekendi nenjagala mukugikulike nga mmanyi okuwulira omubiri gwammwe essanyu libeerawo nga wejjanjabye n'owona essanyu libeerawo omujasi nsomesa abajaasi essingo tugenda bapassing out ku Friday. Oli musirikale? Siri musirikale naye ntendeka bonna ntendeka abalamuzi abafather mu seminaries abokukyalo community ntendeka n'abantu ku TV buli wembeera nze mbeera ne ba student ate njagala mukikwate sijjanjaba nze nkulagirira ekikutawaanya kivudde wano kikole bwoti kala obulanja kuba mponyene njagala koma mu December okubeera mbu mbeerawo ban consulting kuba ndi professor kati n'abadokita abalala bali wansi njagala mbawe chance nabo bafune experience naye nfunye experience mu bantu abantegeeza nti waŋŋambye kino kyamponyiza tulira essanyu kola nebakana bulungi n'okugulungisa mu ddirisa ly'ennyumba yange akati kyenjagala okutegeeza njagala bawaako ekyokulabirako omwami omujasi yankubira ku Saturday olw'eggulo lwali Friday nangamba lusazi ndi bubi nemugamba obwo butafuluma tafanda ate saafuna usasobola gula ddagala nti totawana kwata entangawuzi ne kamula lyo obisekule bigonde bingi obisibe ku lubuto luno bwoti n'abisibako ne bandage ne yetoloza n'agambye yawulira omuliro kakati ne mugamba ononye n'eddagala erifulumya noonya ku banna abaagula eddagala bakuweyo ekijiiko ne bamuwa n'agamba nasula nfulumya omukka mu buliri puupu paka ku makyati yaddukana naye n'agamba siina kinuma beera wafande kusiba busibi bandage kusiba ku lubuto era buli alumu ekintu kyonna n'owulira obulumi sikula ntangawuzi na kamulali awo temuntawanyanga kamulali kikaje yena gwoba ofunye kasola byono kamulali bisekule bigonde nnyo obisibe ku lubuto bwoti bino birekere Katonda wabula olina okuguma okuwera essaawa 6 awo essaawa ziweza 6 ogenda okijjako yakisuzaako n'agamba nzuukuse ku makya n'alinda mbu yakijjako yankubira ate lwaggulo nanga nti olwerewo afande nemugamba olabye kola bwotyo akati abatuuliriza namwe abatulaba mugezeeko okuteeka ebintu mukola kubanga bw'otateeka kintu ky'owulidde muleke ogumugono tesikatemba ono sizaala ono sizaala buno bulamu bwammwe obulamu bwammwe mubukwate bulungi bw'olaba omugezi akubuulira kino kikole bwoti kino kikole bwoti kino kikole bwoti nze nawona erinnya waliwo omugezi yayogera nti etteete erikola omuteete nendikozesa nenkolamu eddagala omuntu akoleza bwati
omugezi bwasanga omugezi bwakabiritibwa bakwata bwe bati ne bakoleza ettaala eyaka era nze sirowooza nti mu Uganda muliddamu omuntu alifa amanyi buli alikozesaako nakola formulage paka kati. Doctor, waliwo ekintu ekisinga okubanga njagala nnyo okukimanya ekintu ky'abantu abafuka omusulo gwa kala nnyingi olina afuka omusulo gwa kala bweti naye kasooke tufune pick of the day okumo onnyinyonjere ku kintu ky'omusulo ogwo. Let's have the pick of the day. Yes, akatwegako anti tuline Professor Sali essaawa eno era ajja kuba addamu ebibuuzo byammwe eddakiika nga 2-3 tujja kuba tubaleetera ennambaawo ey'essimu naye kasooka nnyonnyole ku bintu ebimu tubeere nga tubitegeerako naye onaaba okuba essimu ojja kuba olina otubuulira by'oze ng'okolako ku bintu tujja tusomesa kiki ekikukoledde kuba tuze tusomesa ebbanga ddene naffe twagala tumanye feedback eri etya asomesa bimusoma abasoma bayita ebibuuzo babikola ne bayita oba baddamu buzzi. Yes, awo nno we tuli naye nga doctor ekintu kyemugambye ekyomusulo buli omuntu ategeera musulo kigwa alina kufuka amaaso waliwo amaaso golaba omuntu nga amaaso galinga agayero alina agamba mulamu bulungi abageero nabuli bagamba nti talina musaayi kati awo ne bitubuzaabuza njagala otangazeemuku ebintu ebyo. Obulwadde obwo mu lusawo tubuyita jaundice. Senga ofuka omusulo gwa yero buli kaseera ate nga olwala omusujja era endwadde z'endaba esinza okutta abantu obubi ennyo bwe bulwadde bwe bayita obwa sukaali ne jaundice butta omuntu kubanga jaundice kwe kuba nti amazzi g'akalulwe gagenda mu musaayi mu kifo ky'okugenda mu kyenda ekitono gafulumye gadda mu kalulwe gaddayo ne gagenda mu musaayi ne gagenda ne maaso omuntu n'amazzi g'akalulwe ne gamusiiwa ne yeetakula amazzi agava mu kalulwe mu kifo ky'okufuluma gagenda mu kyenda wekitandikira wekigatta watuyitawo duodenum ennuuni etonyezaawo ate negundi ennuuni etonyezaawo insulini ate akalulwe kateekamu amazzi aganayoza amasavu n'okutambuza ebikyafu bifulume kaakati awo waziba abantu bagaba ne mufulumeeko nti ze nfuluma bulungi nfuluma gumu n'omukka obuka guyinza okunyiga amazzi ago ne gatagendayo kati go tebagazibira kkubo nga gadda gambuka gaddayo kuba kalina emisuwa mingi nga gagenda musaayi bagatwala musaayi okuyamba okulwaza okukuba omusujja bwe guba gukulumbye naye kati ate omusujja bwe gumanyiira ennyo amazzi gakalulwe nga bano twabamanyira kibanga kuba mwana afuuka hardcore kyaba bagamba akalulwe kaba kakaawa nti namukalulwa mune mukama munkaawa era akalulwe kakati mazzi agakaawa gayamba okufulumya akati Katonda yatuwa akalulu ako nga ka mugaso nnyo akati senga omuntu azibukuka n'omuzibukula kyetuyita coronary irrigation n'omwana ebiragala ebyakiragala afa kubanga alumba omusujja alumba buli kimu agwawo bw'omuzibukula n'omwana n'ebyakiragala atereera oyo abawa mu mazzi era abantu bannyo mu byalo eyo babonaabona mututeeka omudwaliro omwana wange tawo nolaba yenna akoze n'akabuto kamwerezi egamba esisitemu kiringa bulaba amazzi mu mmotoka amazzi g'emmotoka bw'osangamu oyiro
omanyi motoka eno egenda kufa era nzaga tuvuge tugende mu Mombasa nga oil ali mu radiator leo bagwa atamanyi bye motoka abayi lwaki radiator ebeeramu oil omanyi etandise okutabula noga motoka eno tetugitwala lugendo hayenze sijagigirwa wakiri tulinye basi kubanga ejatufiirako mu kkubo awabi n'ababbi batudde kakati abantu ekyo nsaana bakimanya ekyo waliwo ekintu ekirala kyenjagala okwogerako abaagala bajja kubuza ebibuuzo kubanga njagala nnyo ku bintu bino ebitta abantu aba bulijjo abateesobola amaaso ago gogogerako ki amaaso anti agayero gavaayo avaawo anti kagamba bw'ozibikira ekibadde kikireeta oba omaze naye nga byonna bisentalinga ku kufuluma enfuluma y'abantu njagala obabuulira what comes in must come out bw'oba tebifulumye awo wenyewe badiragala okubuuza lwaki gwe buli kimu oyogerera mu kufuluma ani bw'otafuluma otereka obutwa wennyini nobanga ateresa ekibira ababbi mwe bekweka ne balumba launching pad ffe tugyekolera ate kati bano abatera ogamu naye nze situyana ze balindwayo okutuyana ze mala abantu nabo balina obuzibu gamba sisitemu y'omubiri eno katonda yagikola nga eteeka kuba nga ekola bulungi ng'omuntu atuyana senga muba mwagala ennyonyi eneetera okubuuka neta speed mutya anga begenda okubuuka itale neyongeramu speed panga lugendo lwange esituse ku ttaka oba bwebanga mugenda ogwa emipiira negiganirayo bagamba flight engineer what has happened kwegamba nawano abantu bateeka okumanya nti omubiri guno gwe mulaba katonda teyagukolera kulwala wabula yakola defense mechanism eyagwo bulina omubiri gwenengeri gyegwerwanako naye abantu olwokubanga tebamanyi buli omwalooza nti bwenalwala nagenda mu ddwaliro nja kukubira Dr. Sali nzijanjaba era njagala abantu yige omubiri gwabwe waliwo omunaye gwe mbadde nzija naye ku makya naŋŋamba nti ebintu byeyogera bya mazima naye ng'abantu abala bajja kulwanyisa nemugamba nedda ssebo amazima bajja gawagira lujja kutuuka bagaye nti nedda bannange kino kiri bwe kiti ngolaba abantu abakola effujjo kyolaba nti ye President Museveni amanya how to go about it namanya tino tukikoze tutya era senga President Museveni yali musajja mubi buli animwereza emyana badde afa kakati naye amanya oyo nekimutabanya kiki nti kino aya kimutawanya kikino era bulaba buli abantu bonna mwe yagamba nti Museveni bweba tomwagala tomwerinanya oba tomuwalampa kakati abantu basaana okumanya endwadde zituvaawa ziva mu lwenzi oli zivaawa kasese oba mbale kyoke tuzirumbe kati naye kitugandiddemu abantu fe abasawo omusango gwaffe tubalemedde bayigiriza nti bane mukole ABCD muleme kulwala naye tugamba mujje wano tubajjanjabe naye nga gwe tolina buyinza bujjanjaba muntu katonda yakola omuntu nga ali perfect tolina buyinza bujjanjaba muntu nze ndeera kale eriwonya kino nze tolina omubiri gwewonya self healing nze testimony nze temugenda kundaba mu ddwaliro nti nagenze endwadde nze nga switch eziwulira mu mubiri gwange mpozi nga zivuddeko kubanga omuli olina kuwulira oyagala ofuka omusulo ogenda olwekintu dokita ekinewunisa ennaku zino actually boogera nnyo ku kintu ky'abantu okuba nti balina percentage nyingi erina abaana ab'ebika bwe biti bannakalanga balina emazzi mu mutwe naddala abalala bano abazirikazirika bagiyita yaabwe bamu bagiyita nsimbu amu bagiyita ki ekintu ekyo kiva ku ki ekyo ekyensimbu yaabwe biki kiina eddagala olina agamba kati nsimbu tewona omutawaana oguliwo buli kintu kyonna bw'oba tomanyi root cause tojja kiwangula ng'oyagala okuwangula ekintu noonya root cause tubadde tulina akantu akatawanyiza bano kituufu netukanira paka nze mu butamanya abange mbadde nulya screen lwaki tetujjale bagikanike tukomewo tunaaesajja kutawo so bwetugamba nedda notereza akawaya nomanya root cause nomanya nti wajjaawo lose connection kibeera nti omusawo omukugu bw'atunulya bw'ati omuntu ensimbu kugwa ddalu ebyo byonna si bulwadde wabula abakyabyesibye muze ni mukugu mu kino yalema kazagawayi bwompaayo kalifu nze kinyamba mpuliriza n'abalwadde benkolako bampa okuyiga kyankoledde katwazi baba nkoneddemu kati nze nkola bukozi kunoonya nkola ntya okola ebiri crude biri nembiteeka mu perfect form nze bwenkola kati nzibipawudalinga ntya
nembigatta nembiteeka mu combination nembiguza omuntu mu buseere omusajja oyo yakozesa 2,000 ng'agula entangawuzi n'awona naye senga namugamba jangu ewange yalina okusasula emitwalo 3 egy'okundako naye yawona ate n'entambula yandikozesezza mutwalo gumu emitwalo nga5 naye omusirikale bw'obalaba tebalina ssente ebikombat temuli kasente baabo era bwe babawo omusaala kaggwawo mu nnaku 2 kubuuza ekibuuzo halo wasuza otya ssebo bulungi njogerako naani Amos okubiddewa nankuwadde Amos buuza ekibuuzo kye ssebo buuza ekibuuzo kyo naye kendeza ku TV yo buuza ssebo buuza ekibuuzo kyo nti entagala y'embalabi nalikoze ekyo kubanga embalabi zimalawo zikumalawo zikumalawo zitya tosobola kale agenda kuwakuddamu ssebo yes agambye eddagala ly'embalabe naye dokusesaliga tulaba kuddamu ono w'eddagala ly'embalabe omwana waaba aziise nga nsimbu oba nsimbu oba kiro bibasambagala oyinza muwa first aid ki first aid omukola ki kati ati bya mirundi 2 waliwo asambagala agweri n'avulula abo bw'olaba kakkanyi oba kyokola okusekula akatungulu 10 n'omusigano ku nnyindo ne mu bibatu nga kakkana bamala okukakkana muwe gundi eniimu ng'ogikamulidde mazzi agokya oteekemu n'akajiko kamu akasoda bicarbonate onoomuwa n'atereera bwogera ng'okikola bwotyo onuka nga alekerawo nze obukugu obwo nabufunira mu ssomero nali ku Olive nali school doctor kuba nali kola first aid mu Red Cross mu St John's Ambulance era mu 75 ffe twali ku doctors table wano kugundi ku conference center ne Gawani bamujjako nga mpulidde bwenti bamuga nti mzee bakugyeke wamu Gawani kakati nekigamba nti kugamba waliwo omwana yagwanga nga bonna bamudduka naye nze sina kye namukolako nalabanga nti tagwa mu muliro oba kyolusi yagwanga mu kiyungu naye abantu nga bagamba ebyovu ebikwatako naawe ensimbu erikwata naye nga abaana baba bakiki naye nga nze bantya ndi kamando nga si nagenda nkula naye nkokola ntandika okupracticinga naye nga ndowooza bikankozesa approach ero nentegera nti olubuto lwe lusitawanya abantu era leeta fuluma omwana oyo era bannanga abafirika batafuluma eno TV Africa ate temutwala olugambo ewalala nti so lyagambye mwekolemu omulimu laba nti olunanyawo ebikuddukanyaamu olunaku oba toddukana ze toddamu notawanya kujja wange kati noyo embalabe oziraba mutafuluma era muwala w'embalabe totulanga naye ajja zikusimba embalabe butafuluma embalabe kuwunya mukamwa kuwunya enkwawo omuntu awunya akagwingiriko embuzi ennume ate ng'ayaba yanaabi omala okusenya ate mpitayo dakika akagwingiri kava eno ne kalumbi kagwingiri yes wasizootya halo bulungi ssebo wasizootya ssebo njogerako naani Mike okubiddewa yes buuza ekibuuzo kyo Dr. Sali awulira kiba ku kyokuba ng'ensigemu owulira ng'ekuluma ate newayita ekiseera nesirika netwala nebbanga lya myaka nebanga ekuluma emu ndowooza ategeeza testicle yes ekyo kitegeeza nti olukoba lwo olulijjayo enkwaso balunyigidde ku ggumba omanyi olukoba enkoba ezijjayo enkwaso zaffe ziyita mu pelvic bone eyo omuntu agenda nalema okufuluma gaasi n'agenda mu kyende kiro n'alunyiga olukoba olwo esaidi emu n'alunyigira ku ggumba bw'alinyigira ku ggumba ng'owulira obulumi yo bode ekuweereza sigino era ensigo eba terwadde ebaterwadde naye gamba bannange supply eno nga tekyajja yesigino yo symptom obo si bulwadde era abasawo baffe banayiga okukwata ebintu bye batyo bulwadde sobola obamala mu Uganda
nze neewuunya okulaba nti bagambye bano babba eddagala balitwalewa naye omukulembeze yagala naye tebaddamu kuba na kiriniki yakoze kirungi no bwe namusanga njamubuulira naye kati ajja kuleeta dairema etyataawo bwe bamuddagala mumalala toteekayo malagala gamala ate si gonna nze sirowooza nti amalagala gonna bagabbayo era bwe baba baagala bateekeyo aluvera wange tebajja mubba tujja kuteeka kapasi badde wagira kiriniki okubeera mu malwaliro siwagira waliwo kyolanga tekijja kukola fomula tejja kukola eyozigobayo kakati bano baga nti babasawo b'ediini baleeta abacuba tekikola nakyo abacuba tebamanyi luganda banakwasaganyira abantu bawano oli mutuufu logic ate tebamanyi kusoma muntu nti kino aki abafirika tulia cuba ndala ne uganda ndala era ne Kenya tekyakola kubanga amini wano yahayalingako abalibya bamulwanireko badanga mukulya bikajjo wano Entebbe Road katonga kile kipande katonga nero kama tumasaka ne bako babo kati omuntu atamanyi kitundu olaje kasobola kikwasaganya kakati abantu batiko kumanya nti omubiri gwange gukola gutya bwowulira obulumi katolenze kanti nagenze ne bankebera waliyo ekyuma ekikebera obulumi tekiriyo abantu bakyalimu okusamira mu mitwe muno okusamira tugamba nti waliwo ekyuma ekijja okukebera obusungu oba ennyonta oba omukwano kakati bwowulira obulumi manya koze eriki nfuluma ntya naye njagala okubategeeza buli lwolwalanga ekintu kyonna sooka oyoze ekyende ekinene dduka namu obulwadde bwonna bujja genda tojja kusigaza bulwadde singa osigala oli mukyafu bwoba mukyafu togenda kuwona dokita okutuyana ennyo kya bulamu bulungi kati bwoba otuyana ennyo omubiri gugamba nti oba musulo waganya okuyita obutwa neeno gyofulumira wakutte katutuyane mulimu abatuyana ebigere byokka n'engalo nga buli dakika mu ngalo batuyane si bulwadde anti bakugamba nti poison yandibadde agenda eri tiwakyagenda wazibye waliyo traffic jam bwolaba bitaxi nga bitandiza okuyita mu kyalo biti omanya nti oluguudo lubi era nze tulya nnyo taxi nga mvuga motoka bitaxi byolaba biweta bwolaba bikuba ttani omanya towaza mpaka kambigoberere ate tibibula kubanda babikwata lutu yange kanonzera olumu bampisa mu kisenyi eyo luli nagenda nekinyamba nze nkeera nnyo ate nzirayo leeti tegeza olaba nga otuyana nnyo sokola be ofuluma emirundi emeka n'omusulo ofuluma kyenkana ki yegeegi kopimira omuntu alina kufuluma kyenkana ki emirundi esatu ngamba omusulo omusulo yandifulumye bikaseera ate nga ne kalo gigubira tofuka ngambwa nga totunulayo tunulira omusulo gwokala ki zira saawa nnya tegunnatukula oli mukabenji saawa nnya omusulo gulina kuba nga gutukula yes kumacho ogusooka gwe guba omweru nga ate gwokya bulungi ate ogusooka gwe guba omweru olekayo kabenjeera tekisoboka kuba katonda akola omubasite kanso basize beera n'obujonjo obusanga wano ku makya baba basuze beera kati awo ofulumira kala awo nkutegeera yes ojja kuba otubuuza bizibuuzo wano ng'obuuza Dr. Sali anti waali Professor Sali obeere ng'omubuuza ebibuuzo ebikwatagana n'obulamu bwo nawe ombuulire gwewo kiri kitya byozookozesa bikoledde ku 0753193260 ng'omubuuza ebibuuzo nga bw'obiwulidde ekintu ky'okuba nti omuntu aba agudde ensimbu simanyi azizise simanyi ki agambye otigako katungulu cumu ku nnyindo n'abeera nga dda sodium bicarbonate mtekamu nnimu takobe tuulya babazi katobe tuzikola tutya tesirode ku nsi kuno teri bulwadde butawona enkwata yabyo erema njagala twogereko naye agogera nota amasimu amangu tugende maaso masimu bandibadde bagajjako kakati ekikulu ekiriwo nti omuntu kati abakulu abakyala ensangi zino n'abasajja bazimba amagulu abamu balwala obulwadde butuyita kaposisakoma ye kansa w'olususu ate ne bayita gauti ate ebyo byonna kati gauti buba asidi goba tofuluma yezo nongamba enyingo zinuma tunyimuka n'okuyimuka saana kukwatako kubanga oba muvundu asidi watukira ogenda mu nyingo nakwatako okuzimba kitegeeza n'omusaayi gwo era abo tebalala musujja gwa nsiri ensiri zibaluma ne zifiirawo obutwa bwe balina oba ofuuse butwa gwe kennyini butwa bwenna obujjudde butwa oyo ne bwakuluma ofa era singa bakwata ababbi ne babalumya abo abantu babawe naye nga kitegeeza nti amagulu bakazi bazimba amagulu bafunye kapoosi friday newunya omukazi bambi okugulu kuno kwa kono konna kwaguma okuva eno paka eno mu bukyala nga kugumye buti kulinga omupiira gw'emmotoka nga opisemu omuka obulaba nga gwenna bwe kugumye ng'olinga akwata ku nankani ku ddiba ekkalu nga kiki
Lwaki yasooka kufuna ensigo zafeeringa kati nafuna cancer of the skin wabula cancer of the skin awona nemugamba genda osekule obutungulu genda osekule katungulu 10 entangawuzi ne kamulali abisibeka abyetolozi namugambye ono gwogenda okwekolako nze kyemukolera kumuyonja buyonja lubuto yalabirire kino kwegamba okwejjanjaba paati naawe oteka okuzanya paati olowooza ojja kuteekawo oti nze ndijjajjawekolemu omuli wawoza biruma bireke kugulu bakusaleko kaposisa kansa wa sikini ate muwala akyali muto myaka aba 3 mwemeka ofiirawo ate yenna munene bwati ate nyina amuleese nayena alinga nvubu anti baga balya bulungi bunene katonda yakola omubiri guno n'aguwa buli kintu naye ffe tukola ensobi nebitukwatirayo era buli ajje wange kintu kino kisirooza nti abantu bali kikwata nkyobutatabika mmere naawe oli wano ogitabula kanje kano kali kampomerwe kyamu yenyama n'enkoko n'ekyenyanja n'emagi byonna mu sowaani emu naye toteekamu emmere n'olya ojja kuvunda abantu neyinza nomala okunaaza omwana ate nomuleka ayavule ate omugyeyo mwambazi temulaba noga bwoba olya teeka discipline mukulya omwami yazaawo ate nomufather we Tanzania va Tanzania nangamba nina sukaali ate akyali muto myaka 42 nina sukaali nina ne pressure ate yenna munene bwati nenjogera mu luzungu abentekamu n'oluswahili bwe mujereka waliwo akantu kenalabye eggulo nga ndi mu basawo eyo nga ngezaako okulaba nti manyi ffe tukola nnyo okunoonyereza baakana bakaleese balina akantu ke bakateeka emabega olwa temperature nga mufumitayo akantu mukakakkanya temperature gwe wandiwadde ki omuntu magezi ki gwandimuwadde omuntu okukakkanya temperature ng'omwana eri 38 teweetaaga gikakkanya omubiri gukugamba nti ekirumbi omwana nkozeseza bbugu mu method tolaba abantu bagamba olaba omwana akankana bwati ate mubikka omukeeka kikolerawa omwana ayokya nnyo muwe ni mu mazzi agabuguma finished nze nyinza okulala abaana bange n'abazzukulu bange mu ddwaliro omwana ayokya ennyo muwe ni mu mazzi agabuguma ate mwetwogera bebinimu mugambo bicungu ebyo bijjikirimbu ate birwazaalusa ate abantu boogera nga abanywa bakiki people abantu musaana kuzuukuka eno tiri Afrika ezze kubataasa omwana bayokya nnyo mugire boya omubiri gukugamba nti kati ntaddeko heat okulwanyisa obuwuka temperature bwolaba erinyenye y'omuntu sekula beetroot omuwe girasi emwa K kubanga alimu nitric oxide alimu nitrates ezikyusamu mbere ziteekamu nitric oxide na enlarging emisuwa pressure nekka obuzembe bwaffe ebintu byenatu birina wano amidistamaserebusi pressure alinyeyo oli yafudde pressure oli mubantu baddeki ate nze neewunya abantu bweba tuba twogera ebintu bino ogera noyogera ate abantu abasomako batategeerera ddala oyogeddemu ekintu ekyo abasomako ddala tayinza nakutegera alowooza mbu obijja mu bbanga booti tamanyi nti olinawo obijja nze nina bwino ate ndi practical bagamba science is that which works ekintu ekyakaliisoliiso kyekikola ekitalina akaliisoliiso tekikola kati singa togera ku microphone eno nga teweereza bigambo ebeekolagamba nti microphone yange ennungi naye abantu balowooza omuntu akola mu gavumenti yamanyi otya era bakwanga ovuga emmotoka eyo bagamba oyo kati amanyi yasoma bintu obumanyi byonna nze kambabuulire buli muntu yenna mulabira ku level bwansinga obukulu bwe muwa respect n'omuto nemanya nti ono bwati bwali nze sitya ndigondi ono ani ono anane kiki nedda nakatono era abapresident bwaba atula naawe akuga olanga adda mu mboozibozi ayagala kakkani oleme kutya n'abantu bona nzira the minister nze mutunulira ne manti this is a person ali mu kifo gundi nesijagamba lwakitiibwa nedda kide bwaba munnaddiini ngamba gwoli wano lwakino nange ndi wendi nange nakyendi sagala mwepimako naye nange sessa nnyo kuba nange nakyemmanyi nange mmanyi lwaba abazungu ne batuliboza abafirika tetutegeera otya nze mmanyi nange toyinza kunfutiza mu ngalo bwoti nange sikkiriza
era Omanyi obimanyi. bwe ntuuka awantu nga ndaba oyagala kunsinga kumanya nga nange nzire ng'ate nkuyigirako buyigisi ne manya nti ono mwebafu bwati waliwo omukwano gwange gwenkolako gwanconsultinga nagenda e India ne bankebera bino niŋerabono paka eggulo namugambye nenjagala okukakkaneko kubanga mwana expert bw'otakakkane nja kukuta kwaze siri mutembe ayogera ludatika India nagamba abankebedde ebiti naki nagamba wiiki namba nkolola gokolola butoma ekikoloza mbwe muwa mugezi tagakulira katekete koze nti apakuka ne mugamba opakuka ate twagalira ddala apakuka sagala apakuka bw'opakuka obulamu buli mu mikono gye bwati mugi gubuzanyire bwobutebugwe wetana gono zijuza abafudde bameka mugamba kakkana calm down kati nganza olaba ndi wamunzikakanye gwe host wange sinza kubeera ku TV nenkozesa ebyuma ate ningira n'obuuka n'okwata ku kiri n'okola otya era bwebisirikanga nange ŋŋenda kituufu oba bwonga nti ndekerawo okwogera nga nange nvaawo ŋŋimuka ŋŋenda nze nga ndeka kubanga ati abantu abamu bagende baiteekamu ate eguni nga tebatugamba mu malwaliro agawa ate abantu balowooza nti amagezi gava mu groups omuzungu agamba wisdom does not come from groups comes from individuals nange nenkiba okay ate bagamba nti weyagala okukwegeka ekintu kyonna omufirika kiteeke mu kitabo kati abantu mu kifo ky'okuyiga basome ebintu bino babitegeere kifo ky'okuwakana obuwakanyi noga gwe negwe owakana nze ndizimu kujjanjaba abantu sikandika nkod TV era nze simanyi IT sikimanyi esimu nebentabukako ngamba gundi osobola okuntereza esimu yange eno ekitangala nga kisse nga ndudde nze mpangana n'esimu za myaka 10 nenga waye esimu ngensobedde oba emmotoka bengende wagikanika kulirikemoroke sijja kugamba ate nakitende bakicekinga mu city tires bwepakuka bibyo bankebedde mu buli mwaka bankebera ngenda mu India oba America gendayo ate teri bafa otubuuli agenda mu America kiki ennyo alowooza nga gwe atalinyanga ku nnyonyi alowooza mbu oli mu byaddagala bino ebyokukamula bombo lugala bono oba profesa bakutunda mu wino oli yagenze n'atwala omwana mu ddwaliro olwamutuusizaayo ne bakebera ne bamuggyako omusaayi ne bakola biki nangamba bamaliza bamugamba you have environmental is it what infection abantu babeera ne infection naye musujja talina bulwadde bwonna naye alina infection kyobola aba alina temperature nze ekyo kiyita modern witchcraft modern witchcraft eyetaala nze siyinza kulwala nengende gwe saasuze naye oba tabeera nange tinkebera nkebera oba nebasene mukazi wange otandikirawo olabira kuki owunya ku nyindo oba ojayandawe anowunyako okkiririza mu bintu bya DNA ati ebyo bakebera basala kugwa akanyama noono ekinkuma ekyo tekifaanana kyange era bwe tojja kuteeka kyo kya passport yange era bwegenda ku nnyonyi bateeka kimu wekiraba ekyo tojja kuyitawo ebyo byo DNA eyo yes ate DNA kwekolagana n'omubiri omubiri gulina system buli kimu waipa mwenziri buli kimu empulirizo zonna n'aba system yange batenda breakinga down gwatojja ogimanya otya omuzungu yakola yakola biri one way tibikyuka ate alina ki-interpreting ayinza okugamba ekigambo nze ngamba abantu bulijjo bwogenda ne bakebera bana bakebera HIV ne bagamba oli positive tosanyuka nnyo ne bagamba oli negative sanyuka tandika okukozesa enzyme zoddewo kubanga gwe bwana jingo senga batusibira mu nnyumba eno n'okuba ekikonde ekisenge nekigweri n'ofuluma waliwo addamu okusibiramu bakutta buti bagamba mukawe komando yes tyajingo ne bomusibira lwamu ogenda olaba nga ayiseemu afulumye egweru tumuveeko ate akuba ettafaali wati nayita bati naalizaawo yamusoni yakola yenjegereoba omwagaza abuuka olusozi ate nomutera b'eccupa ya bya nti neeno gibuuke tugamba tulina okumanya ebintu bino nti tusooke tuyiga omubiri gwaffe mbiri gugamba ki fomira eryeki fomira erimu emu bw'oba oladde obulwadde bwonna labanga ofuna ekikuddukanya immediately ebirala bijja kwesootinga oyogedde ku kyokuyiga omubiri nefunamu ekinyegenyega abantu bangi nyo bafuna
nafuna oba navulira kamunguluze kyokka kamunguluze naga mpulira bubi kangende mu ddwaliro mpulira kamunguluze naye ekyo kiba kirina kyekikugamba wonotuukirayo kati sikempewo nyingi oxygen yabata kumala sikempewo gikwatireyo ng'olina kamunguluze omuwulira obala emirundi 10 mundayo nga toyogera sikempewo gikwatire munda bwe ogikwatire mawugwe nga togita obala emirundi 1 2 3 nga toyogera kwata kukikola emirundi 10 omaze ate ono mumasawo nayoki olaba kiganiddeko ngaandisa okutegeera kamule ni mu mazzi agabuguma oginywe finished period wetaaga vitamin C dokita olinga atunda enimu yaga nimu zo ziggweolinga alina faamu yenimu wange ate nga sigiwadde baliraana n'emiti ng'ena nze nimu ne flaska bisula mu kisenge eddwaliro lyange TV Africa hello jebaleko sebo kale njogerako nani hello okubidde wa sebo okubidde wa TV Africa yes eno TV Africa sebo okubidde wa sebo nkubidde ndiwa musampala sebo yes amanya Vincent Kalibala yes mukulu Kalibala oyinza okuteesa naffe buuza Dr. Sali ekibuuzo kyo sebo yes sebo nkyembuuza yes sebo ensonga omwami alina obunafu mu nsonga ze mu kisenge akola atya kale agenda kuba akuddamu mukulu Kalibala kubanga olaba TV Africa era wekumire ku TV Africa bwatyo yebwagambye ekintu ekyo ate mwaba habo abatunda habo abakola ki abantu abakola ebintu bwe bityo ekizibu kyomulina bwe mutandikirako era tuva mwansomera kyatandikirako maanyi ga kisajja olinga agamba nti wagenda ate ziriiyo sebo nze siri wa habo webale kukyogera nakirobutonde era ekituufu sibirina kubuulira sokotereza omubiri gwo then kino ate amanyigiriza gye wagazi kaani wagatundawa era kyekiriwo kyobono era agambye bwe basigalina ati kati okole ki kati abantu era enkola emu olina eddagala lyakabotongo nze ndakubongotosa gwegenda kola bwoti ne bwoti nze nkuwa amagezi kola bwoti ne bwoti tumaze ndi consultant era wakiri kati olina wamaanyi gekisajja akola atyo asooka afulume bulungi ate tusobola kumanya myaka gye giri ki hormones ezatabuka abasajja tulina kituyita estrogen hormones ne testosterone bwebiba tebibalansinga amaanyi gajja kubula n'omukazi bwaba talina estrogen ne progesterone tajja kuzaala era naye obwagazi bufa abakazi bagamba obwagazi bufa niwe tunulira musajja wange simutegeera tawuliramu masanyalaze swiki zavaako ate oba tiba bulwadde kyobulaba nti kati gavumenti erina okuleeta amateeka amalungi agafuga abantu notagamba abantu nti ate mukole kino nekino gavumenti eveeyo egambe baani abasobola okukola ebintu ebituyamba ebakwateko echina ne india tibamala gagula buli ddagala nigenda mu national medical so amadagala gajjudde begati paka kugugule balina lunaku zebogokya enyigaki tesinamu sheya era situnulira box eddagala eddwaliro nditunulira ndikisaamu ekitiibwa nti bwemba afunye akabenje bantwalayo yo kimanyi nti abakabenje babazengu abafunye akabenje kyoto kyeraliikiriranga nti emmotoka yonna eggwawo ne bamutwala mudwaliro n'avaayo ng'atambula ekyo emmotoka yaweddewo waki bamuteekamu ekitayimbwa naddawo ekyo kyo bakugu naye bino ogenza yambadde amapeesa ogasibye bulungi okola accident gwe kenyini bwe bakolako tewetegera mubiri gwe nooli akolako takulinaako ki ye kyeyasoma kyakola genda okole kino kuttemu sukaali ogwo musango namuvaako dde eddagala tojja divaako paka lolifa yiyi bannange navumyani kigamba liwo terminal punishment zibawa abantu nti beera kuddagala lya pressure oba omuyambi eki dokita olwo emyaka gyolina okukakkanirako noga munaye amaanyi siina gyegino emyaka kati siina kyakukola tewali ddagala ligenda kunyamba tikiriyo ate eddagala olyagazaki teweetaaga ddagala nywa amazzi lyebikola byakiragala lyebibala ebimala finished
ate oddagala olyagaza ki nze kati nyinza okufuluma nga neetaaga eddagala nga newempitawo wonna wenfuka omusulo ddagala liryomu nze ate ngende ndinoonye mu ddwaliro nze nyinza ekikola era bwonsangangayo nga nsimbire layini eddagala eyo tekiribaawo oba sisimba ddagala lya sukaali lya soda ate nsimba eddagala ate eddagala kyeki kemiko nongamba nti seeba kati ate nyo ekipa za bbiyo oba ezawalagi olwoba ompadde ki anti oluvannyuma lwa TV Africa okuba nti eyumbirira sukaali kati abantu nabyo soda kati bafulumya kati simanyi sugar free toyinza kumpa butwa kubanga kyoŋŋamba ekyo kya butwa waliwo abantu benali nzijanjaba nga balina kibaita bed sores bed sores ye muntu ebakira ebbanga nga teyekyusa nasanga bamenya kapsu bamamirirako nenga mubiveeko mukwate ensaano y'amanda mugimamirire mubbwa negawona nebewuunya nibagamba di mutatiwe w'amanda ti ewagira ne balope wagonje ngaabatwala laba ono yatugambye kapsu tugetekeba ate begawona ate bamala bayo nnyabo ate kiki amanda galimu oxygen agayamba ate gajjawo n'obutwa kati bamanyi science taliiwo balowooza nti byakikadde waliwo neyanjereka nigola kyokozesanya ebyeshinyankole nemugamba oba byashinyankole byebigezi ate abantu balowooza manyi ffe tugenda kalica tuzibbamu ekintu kalica tugenda tumanyayo okumanya kuba okuva edda abantu abedda bakolanga batya abakolanga batya sabuni etaliiwo bayozesa ki bikola byamapapaali kati naye lwaki obikola kwoza omuntu nobibalansinga nebyoza omuntu nuga yes esayansi ono abantu bidda baali bagezi tulinaga nti ewe omwana wawe alwadde omuwa ekisesemya nekiddukanya nti oke bamuwa omukyula nobuuza ku banyankole mumwakola mutya tulina omugabagaba mulina omugabagaba nebikola nogufuuta nogutamuizi nogumwereza naye negumureeta ensesemi nokwirukana nga naawe owulya nogaba otyo okibudde naawe ngaotambula mpola ngaotandika okiimprovinga kino nokiteeka mu pawuda nokipakinga nokola bwoti nogenda mu nsi endala nokikola ne bakutendereza kazi ate obye magezi gamuzeeyi katolabaze muzeeyi agamba omuteete neŋŋaga naye ate tamanyi ye bw'aba ayogera kuyamba katonda amuyisaamu okwogera implimenta n'abeerawo ate olwezi baimplimenta bwe balya ssente naye era bwe ndifuna ndimutwalirako nimunange wampa ku magezi dokita nzize njogerera ekintu kya sukaali ono naye nga sikona individual manyi abantu bagamba otusudde akatale naye mukwogerera ekintu kya sukaali waliwo soda gwe bakola aliko ekigambo sugar free abantu gwe bettanidde okunywa kubanga tuzze tusuula ekintu kya sukaali omwaka bwomerera naye kuliko sugar free naye ate nekala neki gwe wandikyogeddeko ki nze siyinza kukyogerako ekyo naye omuntu yenna ategeera Dr. Kiura Nkuba yali embalala n'agamba abantu nga mulina obusera wano naleeta ekkolero wano tebaaligalawo ekkolero baaligalawo ne bagala rediyo yawe ne beekalakasa muzeeyi n'amuyita n'amugamba gwe kiki lwaki oyonoona ebintu bino naga sonoonye mbulira abantu timuleme kunywa butwa nze nkugambye siyinza kulamuza butwa yadde obutunulako era sisobola era nze awo wenkoma awulire nze bweŋŋamba okunywa ebintu byonna ebipakinga ebiri mu maduuka sinywa nziruka mu katale nengula kiwotameroni kyange bwekiti nenenywera olunaku lwonna terina poliisi ejja kunoonya naye ebiri olinawo ojja okusibira awantu ojja kumaliriza otadde obutwa mubiri go ate gavumenti etuyambye abantu bonna abawooza gavumenti moralio tegaliyo muyige okwejjanjaba muleme kutawanya gavumenti etuyambe mweyambe malagala gali mubanjubanjuyo mwenna abatulaba wano ku TV nga mulina obwongo muleme kuwoza mbu gavumenti etuyambye mbi amalagala wegali mangi nze sinywa ddagala lyonna tosobola kumpa ddagala lya mu ddwaliro oba mu famasi era bwonsanga mu famasi osanga ngulayo pamba olwali gino keninga oyo okusanyalaza abantu nga nakye njagala okusala oba plasta kiyinza gula kirala oba bandage era lwabagula ninga ningagakumanyi gwe dokitani ama ninga tutuguzeeko lina eddagala nti eryo liryo njagala ogere nkubira ku simu ng'obuuza ekibuuzo kyo yes amasimu tugatadde ku 0753193260 TV Africa alo je baliko simu kale okubidde wa ssebo kubidde bombo amannya ssebo
Mugalu Steven buuza ekibuuzo kyo buuza Dr. Sali. Ekyo kyembuuza mpulira batugamba ennyama, amata, sukaali, kumpi buli kintu ekirungi kyonna kye twagala okulya mu mibiri gyaffe twabulaga ate eri obulamu bwaffe. Ekyo ekyo mpate nsaba musawo akintangaazeemu nti ennyama n'amata sukaali ddala byonna bibya tero bitusinga okukozesa mu bulamu bwaffe. Ng'okyali kumpewo ekirungi oba kyekifaanana kitya? Ekirungi kyekirwa kati tugenda kuba tukuddamu ssebo wale kwanga okuba ku TV Africa. Yes, oyidde buli kimu ekirungi bwatyo bwagambye wano ono mukwatire ddala. TV Africa, halo. Ajebaleko nyabo. Njogerako nani? Ani nyabo? Yes, Susan buuza ekibuuzo kyo Dr. Sali. Okubidde wa Susan? Nkubidde Busiga. Ye nyabo buuza ekibuuzo kyo. Ntaka ku Dr. yakunyamba. Oyina ki? Gaasi muto. Yes, gaasi mu lubuto. Kati nsaba mbuulireko biki bye nsobola okukozesa era ki bye nsobola okulyamu kisobola okunyamba okutereera. Kale agenda kuba akuddamu gaasi mu lubuto. Ye agenda kuba akuddamu. Webale kuba ku TV Africa. Yes, oyo agambye ayina gaasi mu lubuto. TV Africa, halo. Hello. Jebaleko ssebo. Neekendezaako ku TV yo twogere bulungi. Okubidde wa ssebo? Nkubidde Luweero. Oweeruweero. Munnaluweero ogamba otya amannya? Semwanga Robert. Semwanga buuza Dr. Sali ekibuuzo kyo Munnaluweero. Dr. Sali mulaba kakati. Yes ssebo. Nina obuzibu nti omubiri gwange gwafuna obuzibu mpuna okusanyalala bundasubu n'okutekase n'okutuya n'omutwe. Okusanyalala? Kannasu kano ne kannasu k'ekigere. Kale. Agenda kuba akuddamu tuddemu abo. Kati eyasoose adayogera ku byokulya. Edda nagaananga abantu okulya ennyama. Naye kati mbakkiriza. Naye togirya ng'ogitabula mu mmere giri yokka nga bwalaba empologoma nti erya nnyama n'emmala. Tayinza kulya nnyama n'era ne ku muwogo oba lumonde. Lya ennyama yokka wayitewo essaawa asatu olya ennyama lwaki etwadde tulwaza nti bw'ogitabula mu mmere evunda bufunzi tekuyamba oba oyagala giri yokka na bibala namanya n'enva endiirwa basi omubiri gujja kulyako acidi paka lenefuka okupata obutini bukuyambe kubanga ennyama evaamu okuza ekizimba omubiri n'ogwokolako repair ne iron n'ebirala kati bw'ogitabula n'emmere awo ofudde notabula omuceere ku nyama owedde akati yazzeko omulala ebino ebirala soda sukaali nze simunywa sukaali alya ebinywa ate nga ne musoda bateekamu nabadde ngulira bazukulu bange bugololi naye nendyako nempulya mu sukaali n'omunnyo neŋŋamba obisikyavawo katete ono wa gaasi mu lubuto owa gaasi mu lubuto tafuluma oyo kyekimu n'oli ow'eŋŋonge n'omugonge banoonye kufuluma gaasi ate kyeki bamugenda ku filling station bamupikamu gaasi ajjawo olw'okuba nti omubiri gukola metabolism weguba gukola mmere kyekimuleeta gaasi nono okusanyalala asanyalala oyo akoleki asibewo asanyala wonna netangawuzi nekamulali ataddukane afune ebimuddukanya ajja kuba ateredde ate ab'eŋŋonge balina omuzego obutafulumaako nabaolira abagonge bonna bano eŋŋonge tefuluma teeza gaasi ono mu lubuto afube okulaba nti afuluma ayinza mujjamu ati olwo ebiddukanya ali Luweero Munnaluweero agendi wali ngaawo abeeranga ekipande abeeranga banka Equity Bank ne branch waba agenda bamuwe ebimuddukanya nga ku Equity Bank awo Equity Bank weyabeeranga Luweero nefe ekizimbe twakipangisa Luweero baali bandigubye teeka wano teeka kati nembaga mubeerawo kati
bakunganya yetu bajja kuleta bikweli kuleta bikumu ofisi TV Africa wabale kuangala ba TV Africa anti tuli ku TV Africa tuli ne professor ate sali jaga kubuza ebibiri byokabeka munamukisa buza ebibiri byokabeka tubelenga sheno tuji garanti obudde bwebutusalako naye tubala bingi nnyo bwe tuba twagala okubawa yes jaga nkwate esimu bbiri Dr. Jozokiriza tukwate esimu bbiri tubelenga tugenda mu maaso ne sheno naye kyentera okugamba waliwo abaana abatera okuguliranga buli dakiika wano abakolola buli dakiika mpewo mbi genda oteke tawulira nti asenyiga naye ngaakolula si baana bokka n'abantu abakulu oli gwe mbadde njogerako yabadde antawanyigulu bakale namugambye nti aye namugambye nkusinga n'obukulu ne experience kakana kootopapaala nnyo tolaga sente tolaga sitoteka mayinja mu kintu kakana nawe mpa amayinja gange nange nsaamu kitiibwa kusonga kusooka obukulu ate ndi mwivu kakati tolowooza nti gwe ojja kunsinza okumanya opakuka obulamu ojja kufa naye dokita bino ebintu wabisomera experience wenche beta printer skill en economy eriwo kati ya skill ate okusoma kiki kwe kuba nawe ne jingo nendaba okwa kati olinawo okutte wali wendi ja studio gwendi ene bali damu ne komawo era genda kukola chenko okuyiga tekukoma ne lero nsoma ebitabo nyanga atasoma ngako nze nzukka baabo ekinchalenyize nenkisoma nenkiriretinga nembuuza munnange kino bakikola batya bwe bati n'abasawo benyini bolaba batanjagala ate mbabuuza owaye nalwadde kino naye njogera kulyanga kyakuwa ate naakuwa hinti nti okay ninamu abasawo naye bweru abazungu mbalina sibaagala abazungu naye ate mwina mu mikwano gyange olwo Dr. Janet Zandi mukwano gwange nnyo ayagala byenjogera nange nemwanjagala byayogera tubaamu okwagalana ate Dr. Kiwura Nkuba naye n'abazungu abamwagala era gye bali abawulira birungi byayogera genius olabi noga yes kubanga waliwo kibayita wisdom does not come from groups, comes from individuals okumanya okumagezi tekukuva mu group kuba abantu bazambu wasomerawo ebbaluwa katezikola olina ebbaluwa nyingi olina masters abalina amabaluwa si bebonoonye ensi eno abalina amabaluwa bebonoonye ensi ekyo kikyo TV Africa halo ejjaweko ssebo njogerako nani mutale okubiddewa yes balakisi oli mubombo mu balakisi kale buuza Dr. Sali ekibuuzo kyo abantu abatuuka mu myaka 5 batugamba prostate cancer abamagezi kikulu muntu oyo atanya kwatibwa prostate cancer omusajja abamagezi kikulu yamaze omukuna kale kale ajja kuba akulagirira yes ayogedde ku prostate si bulwadde kagamba ekibeerawo nti omusulo guno mumanye mwebuuze guvaawa gugenda mu prostate egugulire prostate yeggulira omusulo n'amazzi getuzaazamu abaana ekola ebintu bibiri nokukola hormones eziku exciting otandika okubanga obaako kyokola prostate kyenabagambye obulwadde bwetunulire omanye buvaawa kati prostate oba cancer oba enlarged ekibireeta kuvuma kuleeta musulo buli mwasidi mungi ng'ovunda mu lubuto sookotereza olubuto era bwoba nti bagambye na prostate cancer jawasidi abadde agenda okugitawanya prostate ye gland eri awo esembayo okulina ku urinary bladder ye prostate eri munda eringa akajanjalo bweti yo yakolebwa etteeka nti erina kuyisa musulo eggugulira eggala neggulawo bw'oba mu kikolo ekyowegatta ng'eggulira amazzi gali era teyinza kusumula bibiri mulundi gumu awo ebyo bigita buseeko oba weggulira omusulo oba bwegugaanira awo tuvaayo novuga nti buno bulwadde si bulwadde mbagambye buli kikwatanga abantu tweka kunoonya ddagala ddala lyonna sooka oyonja olubuto asidi akendeere omubiri oguwe chansi okutandika okugabanya abakozi gwegenda okole kino genda okole kiri gwekola kino mobilization of the oba kiyite ame oba gadi nti wabawo ekintu bonna abajasi tebatulisa mundu zentera okubeera mu barakses naye babawo ekintu bamala kwegendereza oli abafirimbi oba kiki basooka kuwulira matu
so si buli muntu ajjayo emundu n'akuba bukubi. Dr. Tanya okwogera ku nniimu n'omucungwa mucungwa guyinza okukola mu kifo ky'enniimu. Enniimu ye Katonda yagikola ngeri special, Katonda yakola obutungulu buli special, yakola garlic ali special, spinach, beetroot teri biki bifaanana. Ate abantu mulekerawo muze mbunagase fruits zonna kikyamu. Sente nina kimu lekajjawo omululu oba ogamba erya paapaali lirye enkyali entangawuzi lulye paenana bangi anti kwegamba society yaffe envundu kati ffe ate abakitegedde tulina okuyamba yes kuba tuyinza kwambala kombati waggulu eno ey'amajje ate wansi n'okola leya ate abayivu batera obikola nakwata enanasi natekako tameroni natekako ki swali nakadizayini ekyo bakiyita bubuyabuya manyi mubuyabuya ndabanga amanyi nga ate tamanyi neyezalizibula abantu abakubanga koyogede ku babuyabuya kati bannaffe tubaagala ebintu bino mulaba twogera kubanze ni musomesa njogera nentekamu ne jokings naye kino kyobulamu banne mukikwase n'obwegendereza yonja olubuto kubanga ffe olina okumanya nti omubiri gugwo bwonolowooza mbe bakoze eddwaliro egindi bakoze nga tebannakutuusaayo okoze eki baako kyokola nkoze eki kuba muntu ateeka okumanya nti bwe mba mpita awantu ne baako kyenneekanze kikyenkola ngalamira wansi oba nyimuka oba ninyabankubalulu nolaba ekintu ekitegeera oba nsolo olaba abantu bali babiri tobayitamu dayene mabe kuba nonya wali ttaala wekwata awantu naye onoga munja kulwana nabo bagiza okusinza amaanyi bayinza okuba n'ebisi manya gwoba olina mutiya gaasi nganza amanyi omwekolera nze era tojja kumanyira ebyo gwakola tiya gaasi gwebafuuyira abantu nze nkola wange wakwekuuma dokitazaliye kumanya tiya gaasi ate akudisoga naye kubasagala ate nzite muntu bana mugira ne mukwata ne mugamba biki byokola mwazo mbatiya gaasi okola ekyamagezi ye kubanga bayinza okwagala okunemesa dokita sibwe abatula kati bannaffe abatuliza ebintu tubagala tubiteeke muzannyo twefiiriza obudde bwaffe n'essaawa ne ssente wendi wano nandi balina kuzedde emitwalo 4 oba 5 naye nengakanzi gyembayambe wali adagala okumanya wembeera ate anjagaza ki naye katika okubayamba obuyambi mbeera emmanju wa Shoprite kituufu emmanju wa Shoprite wenkolera nokulya na parking kade Shoprite eyawano mu tawuni manju waliwo ekizimbe bagita Seroma naye eri kumaliro gwa waggulu bwe ne bwobuuza omuntu alenga kumuli noga Dr. Sali agamba yambuka wali ne bwobuuza wa boda naye nga saagala kubayita mujje ono je nga ajja bawa esimu ya mukubire andagerewe kuba bwe mpa esimu yange ntuuka n'amagezi gampweddemu size na kulowooza nesize kuyita abantu mujje kubanga abantu abamu bajja ku TV beeyogereko mujje abamu TV bazifula advert naye kati bano bo bannaffe bambega banoonya omuntu ayinza okututaasa alina tutaasa mu kino alina tutaasa mu kino n'abaana batuleeta ensonga eriwo tubayigirize abantu tuve mu buvuzi mu buddu bwe tulimu kubanga tukyasibiddwa mu slavery kati independence yakosanca naye nekyetu independence tetukiraba nekyakozesa ddagala lyaba tukyakozesa ki buli kimu banene wabulayo omuntu agandi bane waliwa independence ya leero gundi yaleese kino eddagala bwezitibweriri betugaba medo bwekyo bananga ani asobodde okukola eddagala erikola kino ani yakoze eddagala erita olumbugu nga lyaffe ani yakoze manuwa independence byandibadde nze bwe ndowooza ani yakoze kino musajja wona alese TV Africa nze tebanzijako ssente ate nange sibawadde ennusu kati tugamba nabo tebampa waliwo kyebayita okwefiiriza bane naga tuleeta abantu bano eyo gye bayita independence naga teri bulwadde enkwata yayo embi muve ku kino kwanza nyinza okusirikira ewange nze nina abalwadde bangi bamala kituufu era sigenda nembayitayo buli omu nga bulaba kyaki bezibeera buli omu aba ne bafollowers be era mu TV Africa nayinza kunyomba nti waliwo alaba TV endala teyomba yebateerawo nekyakasinga wali tuli musawo wandibadde mubuulizi wa njiri anti okubulira enjiri nakyo kweteekamu kugalowooza nti bantu gomanyi nnyo
wandibunzise ne bugingo singa oli waggulu wa bugingo yes obebale kulaba TV Africa anti program ya breakfast in Africa yeberako Monday paka Friday atenga ku Monday kwennyini nga leero mbeera ne Professor Sali ngagezaako kuba nti abalungamya ku kintu ky'okulya ku kintu ky'okwekumanga oli mulamu n'okwejjanjaba ffe tulaba gwe nga wejjanjabye tetulaba gwe ngoze olajana ogada watero gambe nojja n'olajana n'oleeta buli kirwadde eri tetuyagala twagala obeere nga wejjanjaba twagala obeere nga oli mulamu anti obulamu kyekikulu mu bulamu mu bintu byonna kasitoba oli mulamu ojja kusobola okulaba ku byoyagala okulaba bamubaga twagala kulaba gundi twagala kulaba gundi ng'ali bwati sijja nabyogera mwebalekuba TV Africa